Abantu basabasajja Kabaka okuva masaza ag'enjawulo bakyagendera ddala mu maaso n'okulambula omwoleso gwa CBS Sports and Sindikanja ke ogwindira mu lubiri lwa Ssaabasajja Kabaka Mmengo. Emidaala egy'enjawulo gikyolesa ebintu eby'enjawulo nga mu gino mwe muli n'ogw'ekitongole ekivunaanyizibwa ku mutindo gw'eddagala mu ggwanga ekya National Drug Authority. Okusinziira ku Jamiru Mukwaya Lutakume atulambuludde biki bye bazze okwolesa ng'ekitongole kya National Drug Authority bwakyo n'akikkaatiriza nga bwe bazze okutegeeza abantu ba Kabaka ku kiwe bakola omuli okusomesa abantu abakola eddagala ly'ekinnansi ku butya bwe balina okulikolamu okusobola okutuukagana n'omutindo. Ekituleese kwe kutegeeza abantu ekitongole kiki ekikola n'okubanyonnyola okusinga we tukoma bulijjo kubanga twakizudde nti wano abantu babeera bangi n'obudde babeera na bungi okubategeeza ebiri munda mu National Drug Authority. Kusooka tusomesa abantu abakola eddagala erya herbal medicine mu ngeri gye bayinza okukwatagana n'ekitongole okulaba nti basobola okutumbula omutindo n'okubalaga engeri gye bayinza okukolamu eddagala lyabwe okutukira ddala ku levo kisobola nitwala mu pharmacies. Jamiru Mukwaya bw'ati akooda abantu ba Ssaabasajja Kabaka bonna mu Buganda okweyunira omudaala gwabwe ogwa National Drug Authority okwongera okubalambulira ku biki bye bakola. Leero tumutwajja nga akola herbal medicine tumusomesa tumutegeeza by'ayina okusookerako okumanya akukola ntya okugenda mu kitongole kya National Drug Authority. Tubeera wakulu eri mu ofiisi ez'abantu batyayo naye wano olaba wali friend w'omuntu ajja n'agamba mpandiisaako eddagala lyange ntandikirawo. Wabula ku ssaawa 10 ez'akawungeezi Kamalabyo n'abugana kya hospita Mayiga atuuse mu lubiri e Mmengo okugulawo omwoleso guno mu butongole ng'ayaniriziddwa olukiiko olufuzi oluteeseteese omwoleso guno. Owoomumbuga olumaze okwanirizibwa bw'atyo n'alambula emidaala gy'aboolesa egy'enjawulo era nga bano bamulaze ebintu eby'enjawulo nga mu bino mwe mubadde ebyobulimi ebiruke wamu n'ebirala bingi. Tugezeeko okutaasa butonde bwa nsi era n'okutandikirawo banaffe emirimu nga tukola pevas eno gy'olaba tetukola mu kaveera. Akaveera ke kano tulina obuveera bwa mirundi esatu. Tulina buno obwa softi oba buno bubaleeteramu amazzi bajja nga basubisiza amazzi. Tulinawo n'akaveera akarara akabulaaka n'akaveera akaki akarara akaguli. Okwogerako eri abantu ba Ssaabasajja Kabaka, Katikiro Buganda kya hospita Mayiga akubiriza abantu ba Kabaka bonna okufaayo ennyo okukola nga beeterekera nga bayitira mu bwegasi kino kibasobozesa okwekulaakulanya obulungi. Ndikakira mbegera ako tojja kugenda kwekoloza balyoke bakuwa emmere. Awo nno sitwagala basabiriza. Tukole tweterekere. Tukole emirimu nga tuyita mu bwegasi. Mu kino omumbuga agamba nti Buganda okudda ku ntiko kyetaaga omuntu atandikirwako obulamu bwe nga bukyuse bulungi nga bayita mu bwegasi. Atandikirwako ng'obulamu bwe bukyuseeko kasita omuntu atandikirwako obulamu bwe bukyukako Buganda teyinza kusigala kye kimu eteeka okugenda ku ntikko. Bwe bwegasi pewosa bwetuleetera ne tufunamu ssako. Bwe muneegatta mujja kwongera okusiga ensimbi. Okusiga ensimbi musobole okutuleeta ku katale ebyo ebyetaagisa. Bw'atyo Katikkiro abuulidde abantu ba Kabaka omugaso gwa pewosa mu Buganda omuli okujuna abantu naddala owa wansi mu kulwanyisa obwavu. Kuumaddamula era alambuludde abantu ba Kabaka amakulu g'obwegasi mu Buganda bw'atyo era n'akoola abantu ba Kabaka okulaba nga beeyuniramu n'okulambula omwoleso guno okusobola okulaba nga bamanya ebyolesebwamu. Era omwoleso guno guyambye abantu okwolesa ebintu bye batunda akatale ne kabimanya era guno mukisa munene gwe mukoze aba CBS. Aboolesa ab'enjawulo nga bakulembeddwa mu bannapewosa okuva mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka ery'Ekyaddondo batubuulidde bye bakola bwe batyo ne bakoola abantu ba Kabaka okulaba nga beeyunira ebintu eby'enjawulo bye bakola omuli n'okulaba nga bamanya obwegasi. Wano mu mwoleso mu lubiri bammemba mwena tubakoowoola okujja abaagala okugulawo akawunti mujje tugulewo akawunti akawunti osobolera ddala ogiggulyawo ku mudaala abaagala okusavinga mujje abaagala okumanya bitambula bitya mujje. Omulundi guno tuleese eby'enjawulo okusinga ku mwoleso ogwedde. Ku luno tuyina esseppiki efumba eya sola
tuina ne sola zafe eza matala bitogera tubitegeza kubanga tuine wokutwala osolo okufuna pichipiche ene mwabalala abanajja twabategeza kululi pichipiche ene ya express ejja kuwangulwa kwa babagenda okujja mu Omwoleso guno era twamaze okujiwa eri bannaffe abatesite saba CBS tosa tiketi yeye kuyingiza ejja kusalawo omukisa gwe gunaakola ki bwe gunaaba banaazanya bwe gunaalonda gwe owekya ddondo n'oba weesiimi. Karuna Chibule, Shafiq Alfad, Dawood TV, Amasukulum.